Esta w'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni yayise ekiragiro ekikugira abaana abali wansi w'emyaka etaano okuddamu okusoma okutuusa nga ssennyiga Corona aggwereddewo ddala mu ggwanga. Kino kyaleka abazadde n'abasomesa abadde basomesa abaana bano nga bakiise ensingo olw'obuteebuuzibwako nga Minisitule y'ebyenjigiriza eyise ekiragiro kino. Oweekitiibwa David Kiwalabye Male era nga ye mutandisi w'essomero lya Gombe Education Services agamba nti eky'abaana okutandika ku myaka etaano kiyinza okubazingamya so nga n'omutendera guno omuyizi w'asinga okwetaagira okuyigirizibwa obulungi. Obulamu kikulu kuba tosobola kusomesa abaana batali balamu. Naye tosobola kusomesa abaana bazingamye mu bwongo. Olwekyo wandibadde wabeerawo enteekateeka ekubaganya ebirowoozo omutendera guno guyinza kukwatibwa gutya. Ekibuuzo ekyebuuzibwa mu kiseera kino kitwebuuza. Abaana batali mu masomero eka gye bali teryabatuukako. Lowooza nti gavumenti yandibadde etuyita mangufu abali mu mutendera guno. Abali mu byenjigiriza ndeeta n'abakugu baayo. Tukubaganye ebirowoozo mu mbeera eriwo. Tiza tyo kusigala nga tukuumye obulamu bw'abaana n'ate nga basomye. Kubanga mu nteekateeka y'okukula kw'omwana, emyaka emikulu egy'omwana gitandikira ku mwaka gumu paka ku myaka gyennyini ate gye baagambye gitadda mu masomero etaano. Kubanga mu nkula y'obwongo egyo gy'emyaka omwana kwabeera nga obwongo bwe bukula nga buli ky'oteekako kigendako. Mu lukuŋŋaana lw'olukiiko olufuzi olw'amasomero ga Gombe olutudde okutema empenda ku kwetegekera abayizi okuddamu okusoma, ono ategeezezza nti bannannyini masomero tebeebuuziddwako so nga n'abazadde obudde obuteekateeka abayizi okutuusa lwe bayingira essomero ku myaka etaano abazadde tebakyabulina. Nawulidde nga agamba nti abaana basomeseza awaka, mukyala kyakyali eka, taata kyakyali eka, mu mbeera n'ey'okuvuganya nga buli muntu anoonya ssente. Luli kyasoboka nga abakyala babeera ku kyalo bali waka. Embeera y'ebyensimbi yatuukawo, teri muntu ali waka. Olwekyo kituufu, naffe abali mu masomero ga nassale, oba abali mu byenjigiriza, tulumirwa abaana obulamu bwabwe. Naye tetukkaanya nakyakuvaayo na kirangiro kisiba bintu ebyo. We twogerera ng'amasomero gatubidde mu byenfuna n'okusoomoozebwa okulala olw'amasomero agamaze ekiseera ekiwerako nga maggale olwa ssennyiga Corona so nga n'okuteekateeka abayizi okusoma ssaako n'abasomesa eby'okusomesa baali baabivaako dda.